Eno Valentine's yenyini kwanesa mukwano BBS Telefaina ekutuusaako sitima y'amaka Valentine Show. Jangu tusabukuletula ebivudde mu musaayi. Ffenna ku Hotel Lavanda omuweereza wo Joan Lulede Iron Lady ajja kubeerawo okusanyusa kwassa n'abayimbi ab'enjawulo abayimbi ennyimba ez'omukwano nga Matthias Walkaga, Chosen Becky, Karen Antongo, Bettina Namkasa, Grace Khan, Kebisera, City Rock ne Life Band. Wajja kuba okuyingirira ku red carpet, ekyeggulo, buffet, ebyokunywa n'ebirabo bingi ebinagabibwa kapoze kumi ezinywedde mu zinna azakendo. Eyo kape n'asinga yakusula mu hoteri eno matiribo nanga byonna bisasuliddwa. Okuyingira emitwalo ebiri ate abaagalana emitwalo esatu y'emmeeza ya mitwalo abiri. Tutandika ku ssaawa kumi ez'olweggulo. Tatuwa! Valentine's eno ye sitima y'amaka Valentine Show. Likutuusibwako Lavanda Hotel, Fida Uganda, Kiss Condoms, International Women's Organization, CBS FM ne BBS Telefaina.